الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amanya Omar Sulaiman Kasule nga bulijjo okujjukiza emirimu ey'obwebusika. Twebaza Allah subhanahu wa ta'ala nannyini matenda amajjuvu, omutonzi w'eggulu n'ensi eno na buli kyonna ekirimu. Allah subhanahu wa ta'ala omufuzi w'olunaku lw'enkomerero, tusaba Allah tabarakahu wa ta'ala atuyise mu dunya muno bulungi ate abeere nga tusikanya ku lunaku lw'enkomerero nga tuli mu baddu baali basiimye emirimu gyabwe. Allahumma amin. Omulamwa gwe tuli ku busika bw'abooluganda lw'omufu, okumanya emigabo gyabwe gye bafuna na mbeera ki mwe bateekeddwa okugifunira, oba bulombolombo ki obuteekeddwa okutuukirizibwa, wamu n'obujulizi bwe twesigamirako okubawa emigabo egyo. Tuli ku muntu owokutaano mu basika b'omufu abalina emigabo. Teweerabira nti twatandika ne taata w'omugenzi oyo nga bw'abeerawo aziyiza abasigadde. Kitegeeza nti taata w'omugenzi bw'aba taliiwo, jjajja w'omugenzi ne tumuddako ne tumutunuulira, singa aba waali omusajja abeera asobola okudda mu kifo taata we yalibadde. Ate taata jjajja bw'aba mu mbeera eyo, kitegeeza n'okudda waggulu mu layini eyo, nga bw'oba otegedde nti jjajja bw'aba taliwo asooka, jjajja owokubiri asobola okujja, jjajja owokusatu asobola okubaawo. Ne tuvaawo ne tutunuulira omuntu owokusatu yali maama w'omugenzi. Maama w'omugenzi naye ali omu ku basika be nga ye omuntu owokusatu gwe twatunuulira. Era netugamba nti maama w'omugenzi bw'aba taliiwo ne tulaba owokuna ayinza okudda mu bigere bye, ye jjajja mukyala n'okudda waggulu. Wabula jjajja mukyala twabannyonnyola nga balimu emiteeko ena. Twatunuulira jjajja mukyala yasooka, jjajja w'omugenzi asooka, kitegeeza nga maama we taliiwo, jjajja mukyala ku sayidi ya maama we. Tunuulira jjajja mukyala ku sayidi ya kitaawe, yazaala kitaawe. Ne tunuulira jjajja mukyala mukyala wa jjajja, kitegeeza mukyala wa jjajjaawe oba mukyala wa taata. Oyinza okubinnyonnyola nti jjajja asooka bw'aba taliiwo, jjajja owookubiri asobola okujja ku sayidi ya taata. So ne mukyala wa jjajja owookubiri olw'okuba nti ayidira ku jjajja oyo owookubiri, omusajja mukyala we asobola okujja, oba maama we asobola okujja, oba jjajja owookusatu bwe kityo. Bagenda bannyonnyola mu mbeera efaanako bw'etyo. So olwaleero biidhinillah, abo bantu abana be twalaba. Olwaleero tugenda kutunula ate tulabe ku basika obokutaano nga mirathul banat, be baana abawala. Abaana abawala ab'omugenzi balina emigabo. Bw'abeera omu, bwe babeera bangi, bwe babeera babiri, balina emigabo gyabwe mu Qur'an nga Allah subhanahu wa ta'ala bwe yaginnyonnyola. Tugenda okugiraba insha Allah. So walmuraadu bihinna, ne kibategeeza n'abaana abawala banaatu sulbiyaati, be baana abawala be bagamba abaana ab'oku mugongo oba abaana abava mu ntumbwe z'omufu. Wahunna banaatul mutawaffa mubashara, be abaana be bagamba nti directly badda ku ye, ng'abaana baba bazadde zakaran kana au untha, abaana abawala baba bazadde ye kennyini oba abaana b'abaana be abalenzi. Tegeeza abaana abawala bo bozadde omufu, oba bazzukulu be abawala ab'abaana abalenzi. Ojjukira abo be bawala mu kika. So buli kitegeeza abaana ab'obawala twakiraba nti abaana abawala bazaala tebazza mu kika, bazaala bafulumya mu kika. N'olwekyo abaana abawala ab'omufu oba abaana b'abaana be abalenzi, abaana abawala abo. So n'olwekyo abaana babalibwa mimma antariqati mubashiri, either directly ng'abana abaana abasooka oba bazzukulu antariqati ghairi mubashiri. Walahunna fil mirathi thalatha halat, era abaana bano bolaba abawala balina embeera ssatu mwe bafunira emigabo gyabwe mwe basinzira okuba nga basikira omufu. Ebyo nno byannyonnyolwa mu bitabo eby'enjawulo omuli arrahbiyat ma'a shariha wa hashiyatul kubra alaiha, safha eya 7 ekitabo kibayita fawaidu shanshuriya, safha ey'enkaaga mu 9 bakinnyonnyola ekyo. N'ekitabo ekitwa al-adhbu al-faid
mujallada ogusooka swafa y'enkaaga mu ttaano babinnyonnyola ebyo nga bwe nkunyonnyodde. Nolwekyo katulabe embeera esooka, alhalatu l ula, embeera esooka abaana abawala mwe bateekwa okufunira emigabo gyabwe. Agamba nti tarithu nisfa fardan bisharutaini, omwana omuwala afuna tarithu bw'abeera omu afuna kye bayita anisfu. Nisfu kitegeeza okukwata ebyobugagga by'omufu byonna ne tubyawuzaamu ebitundu bibiri. Ebitundu ebyo ebibiri nga byonna byenkanankana gye bayita haafu, kimu kyakubiri ky'ebyobugagga. Bw'abeera omwana omuwala nga yaliwo omu, omufu nga gw'alese, mwana we gw'azaalira ddala, oyo omwana ateekeddwa okufuna ebyobugagga by'omufu byonna nga bikutte ne byawulwamu n'aweebwako ekitundu ne kiweebwa abasika abalala. Eyo embeera esooka. Naye ng'embeera eyo esooka egenda okutuukirira nga waliwo obulombolombo obulina okuba nga butuukiriziddwa. Era bwe buno wammanga tugambye nti tarithu nisfa farudan bisharutaini. Omwana omuwala bw'aba nga yalekeddwawo omufu asikira ekimu ekyokubiri nga obulombolombo bubiri bumaze okutuukirira. Akasooka adamu wujudi almusharaka, adamu wujudi almusharik laha. Omwana omuwala oyo ateekeddwa okuba nga talinaayo sisita we mulala oba muganda we mulala omuwala bwe benkana eddaala, wa huwa ukhtuha allati fi darajatiha, yoyo bwe bali mu ddaala lyerimu amakulu ng'omusajja yazaala abaana abawala babiri, abaana be babiri abawala, kitegeeza nti abaana abo babeera bali mu ddaala lyerimu. Omu tasobola kufuna kitundu kya maali, wabula in consideration ey'omwana omuwala okufuna ekitundu ky'emaali ky'ebyobugagga bya kitaawe oba by'omufuuwe ateekeddwa okubeera ng'ali omu yekka. Ekyokubiri adamu wujudi almuassibi laha. Akalombolombo akokubiri kagamba nti tewateekeddwa kubaawo oyo yenna afuna ebyobugagga ebitalina kigero, wa huwa akhuha alladhi fi darajatiha, ng'ateekeddwa kuba ye mwannyina bwe bali mu ddala lyerimu. Kitegeeza nti omufu ateekeddwa okuba nga taleseewo omwana mulenzi. Omuwala buli walaba nga alese omwana omuwala omu n'omwana omulenzi omu, omuwala aba tagenda kufuna kitundu, wabula bagenda kwegatta bombiriri balindirire ekinaba kisigadde nga baggyeeko abo balina okufunamu emigabo. So kyekyo lw'ensonga lwaki obulombolombo bubiri bulina okutuukirira nti omwana omuwala okufuna ekitundu ky'ebyobugagga bya kitaawe ateekeddwa okuba nga ali omu, kyekisookera ddala. Ate ekyokubiri ateekeddwa okuba nga tewaliiwo mwana mulenzi mwannyina bwe bali mu ddala lyerimu. Embeera ey'okubiri tarithu thuluthaini oba omugabo ogwokubiri, tarithu thuluthaini farudan maa ghairiha. Omwana omuwala bwe babeera nga bali babiri bafuna omugabo gw'ebiri ebyokusatu, abajjulukuka okuva mugabo guli ogw'ekimu ekyokubiri. Olwo batagendayo kuba bali babiri, baba bagenda mu mugabo gwe bayita ogwa bibiri byakusatu. Bibiri byakusatu bisharutaini, naye nga gulina obulombolombo bubiri obuteekwa okutuukirira gulyoke gubaweebwe. Ekisookera ddala akasooka wujudu almusharakati laha, olw'okuba nti wasangiddwawo muganda w'omuwala omulala ne baba nga abaana abawala bali babiri, wahiya ukhtu laha allati fi darajatiha, bwe benkana eddaala bimaana an yakunna ithnataini fa aktharu. Ekikulu ekitegeeza mu kyo nti bateekeddwa okuba babiri oba okweyongera waggulu, baba balina okufuna omugabo ogwo ogw'ebibiri ebyokusatu. Kalombolombo akokubiri adamu wujudi almuassibi lahunna, tiwateekeddwa kubaawo omwana mulenzi gwe bayita asaba asobola okuba nga asikira ebyobugagga ebyo bisigalidde, ate nga wahuwa akhuhunna alladhi fi darajatihinna, yani al-ibni. Omwana ateekeddwa okuba nga tewali mwana mulenzi ali mu ddaala lyabwe lyerimu, kitegeeza bateekeddwa okuba nga mwannyinaabwe taliiwo okusobola okufuna omugabo ogwo. Ogwo nno gwe mugabo gwe tulabye ogwokubiri abaana abawala gwe bafuna. Omugabo embeera ey'okusatu tarithu ta'siban bilghayri. Omwana omuwala alina omugabo gwe bayita ta'siban bilghayri, gwe mugabo gwafuna nga olw'okubanga omugabo ogwo gwafuna teguli prescribed, olw'okubaawo kw'omuntu afuna ebintu ebyobugagga ebitalina kigero, nga tusinzira ku kriteria oba ku ddaala oba ku tteeka eriri mu Qur'an. Allah wagambira lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, nga littaaka lyetugoberera. Omwana omuwala afuna omugabo gwe bayita lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini singa bisharutin wahidatin, nga waliwo akalombolombo kamu akaba katuukiddwako. Kalombolombo akateekeddwa okubeera katya? Wa huwa wujudu almuassibu laha, singa wasangibwawo omuntu amakulu wabaawo omwana omulenzi bwe bali mu ddala lyerimu
n'omwana oyo omuwala batagenda kufuna haafu wadde okufuna bibiri byakusatu, wabula agenda kubeera agenda kufuulibwa alindirira ebyobugagga ebinaaba bisigadde okubigabana wakati w'oyo gwe bakola ki, gwe basikira naye, ye mwana omulenzi. wahuwa akhuhunna yani ibn al-mayyit, ye mwana omulenzi ow'omugenzi. So kitegeeza abawala babiri oba omuwala omu nga waliwo omwana omulenzi baba bagenda kufuuka abalindirira ebyobugagga ebyo bisigadde, sawaun kunna wahidatan aw akthar, oba ali omu omwana omuwala oba bali bangi. Wadalilu hadhihi alhalati athalatha qawluhu ta'ala, n'obujulizi ku mbeera ezatu zetulabye. Embeera esooka ey'okufuna ekimu ekyokubiri, embeera eyokubiri ey'okufuna ebibiri ebyokusatu, embeera eyokusatu y'ey'okufuuka abalindirizi ku byobugagga ebiba bisigalidde okubigabana wakati waabwe. Obujulizi ku nsonga eyo Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti yusikum Allahu fi awladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Yatandika n'enteeka ga Allah abalamira eri abaana bammwe, etteeka lye tusembezaayo ddala, embeera gye tusembezaayo Allah gye yatandika nayo. Allah abalamira eri abaana bammwe bwe bamulese nga mufudde, omwana omulenzi mumuwenga emigabo egifunibwa abawala ababiri. Kitegeeza nti omwana omulenzi bw'aba omu nga abawala bali babiri, emigabo abawala babiri gye bafuna gyonna gigattibwa ne giweebwa omwana omulenzi omu. N'olwekyo n'agamba nti fa inkunna nisaan, ate bwe babeera nga abawala bokka oba babeera bawala fawqa thnataini, nga basukka ku babiri, falahunna thulutha ma taraka, babeera balina bibiri byakusatu ku ebyo ebyo birekeddwa omufu. Wa inkanat wahidatan, ate bw'abanga omufu aleseewo omwana omuwala omu, falaha nisfu, olwo omwana aba alina kufuna kimu kyakubiri kya byabugagga bya mufu byaba alese. Eyo aya gye tulabye eyagala ku mbeera ziri esatu nga bwe tuzirabye. Tugambye mu kugiddamu, liyusikum Allahu fi awladikum, Allah abalamira eri abaana bammwe, lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, omwana omulenzi mumuwe emigabo gimuwa abaana babiri. Omwana omulenzi omu alina kufuna emigabo egifunibwa abawala ababiri. Fa inkunna nisaan, ate bwe babeera nga bali bawala, kitegeeza wano mu mbeera esooka Allah gye yatandika nayo ng'omwana omulenzi azze n'abawala, azze ne bannyina babiri, y'embeera gye twasembezaayo. Ti omwana omuwala bw'abeera n'abalenzi, bw'abeera nga baleseewo omwana omulenzi n'abawala, omwana omulenzi alina okudabulinga abawala. Fa inkunna nisaan, ate bw'abanga omufu aleseewo baana bawala bokka, bakyala, fawqa thnatayn, kitegeeza omwana omuwala oba abakyala fawqa thnatayn nga bali waggulu oba basukka ku babiri, falahunna thulutha ma taraka, bafuna bibiri byakusatu ku ebyo omufu byalese. Wa inkanat wahidatan, ate omufu bw'abanga alese mwana omu, falaha nisfu, omwana omu omuwala, falaha nisfu, olwo aba alina kufuna mu byobugagga bya kitaawe byonna byaba alese oba ebyannyina byaba alese, alina okufuna bibiri kimu kyakubiri, kyekitegeeza nti a half of the wealth mu byobugagga ebyo. Aya ya 11 mu surati Nisa. N'olwekyo hadha waqad ashkala ala ba'd ahli al-ilm, ekyo aya eyo nga bwe tugisomye abamu ku bamanyi baafunamu obuzibu mu kunnyonnyola aya eyo nga bagamba batya, Allah subhanahu wa ta'ala wagamba nti fawqa thnatayn, nga abawala bali waggulu wa babiri. Okitegedde bulungi fil ayati sabiqa wa tujirabi li'annahu yadullu bidhiharihi ala anna al-bintayn la ya'khudhna ath-thuluthayn. Eyo aya eringa etulaga nti abawala bwe babeera babiri tebasobola kufuna bibiri byakusatu, abamu awo baafuniramu obuzibu. Waqad rawa hadha an ibn Abbas, naye ng'ekyo kyajjibwa ku ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, wa hiya riwayatu shadha anhu, eyo nga embeera eyo oba enjogera eyo teyagobererwa, amakulu yali eyawukanye ku ntegeera y'abamu ku bamanyi abalala. So embeera eyo nga ye agamba nti ashkala alayhim, n'olwekyo wa sahih inda khilafuha, naye ate ekituufu kwe kubeera nti enjogera eyo yayawukanako, baajawukanako eyava ku ibn Abbas, wa huwa qawlu jamhuri ahli al-ilm, nga kyekigambo ky'abamanyi bonna abagamba batya nti innal bintaini fa akthar ya'khudhuna ath-thuluthayn, abawala ababiri n'okudda waggulu bafuna omugabo gwe gumu, bibiri byakusatu. Ebyo nno jabbiraba mu tafsiri al-Qur'an al-azim ya Ibn Kathir mujallad ogwokubiri safha eya 226.
226 ogende mu kitabo ekiyitibwa albayanu fi madhhabi shafii nakyo era bakinyonnyola omujallado gw'omwenda safa yana mu 7 paka 48 almughni li ibn qudama mujallado gw'omwenda safa ya 12 paka 11 11 paka 12 alfawaidu shanshuriya nakyo ekitabo era kyabinyonnyola safa ya 50 aladhbu alfaid nakyo kyabinyonnyola ekitabo ekyo mujallado ogusooka safa ya 5 ojja kubanga obinyonnyola bulungi n'olwekyo lilbintaini min hukumi al-ukhtaini fi al-ayati al-akhira okufuna obujulizi bw'abaana abawala ababiri bano ababeera basigadde ab'omufu kuba nti batwala omugabo gwa 2 eryo etteeka tulijja mu aya esembayo mu mateeka g'obusika mu suratu nisa ye aya ye-176 fa innahu ta'ala hakama fi al-ukhtaini bithuluthaini Allah mu tteeka eryo yalagira n'agamba ab'oluganda ababiri abawala bateekeddwa okufuna 2/3 kitegeeza nti Qur'ani awo iba yennyonnyola yevvuunula kuba wano Allah mu kutandika yagamba nti abawala bwe baba basukka ku 2 bafuna 2/3 kyokka ate mu aya esembayo mu surati nisa Allah n'abeera nga bw'atyo yannyonnyola n'agamba nti babeera abawala 2 era bafuna omugabo gwe gumu gwennyini gwe yannyola ng'ate gwe yannyola ku ntandikwa kitegeeza nti aya ezo nnyini zevvuunula eno esembayo eyogera ku bawala ababiri nti bafuna omugabo gwa 2/3 naye ate teyayogera ku bangi kyokka ate eyasooka eyayogera ku bawala ababiri ate yayogera abawala nga basukka ku 2 ekitegeeza nti ezo aya zonna tulina ozigatta zibeere nga zituwa ansa y'emu mu mbeera ey'ababiri ne mu mbeera ey'abangi n'olwekyo wa idha waritha al-ukhtani athuluthain so kigenda ategeeza nti abawala ababiri bwe babeera bafuna 2/3 fala an yaritha albanatu athuluthain kitegeeza nti n'abawala bonna abasukka ku 2 era nabo bonna balina kufuna omugabo gwe gumu bitariqati al-ula mu mugabo twalabye mu aya mu ntandikwa yaayo n'ekitukakasa ekyo hadithu Jabir radiyallahu anhu ye hadithi ya Jabir Allah asemeku yagamba qala yagamba nti jaat imra'atu Sa'd mukyala wa Sa'd yajja ibn Rabi' Sa'd ibn Rabi' Sa'd mtabani wa Rabi' mukyala we yajja bibintaiha najja ne bawala be min Sa'd Sa'd be yamuzaalamu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqalat yajri nabi sallallahu alayhi wasallam n'agamba ya rasulallah owangu mbaka wa Allah hatani ibnata Sa'd abaana bano abawala babiri boolaba baana ba Sa'd ibn Rabi'i Sa'd ibn Rabi'i yoyo kutila abuhuma ma'aka yawma Uhudin shahidan Sa'd yoyo ibn Rabi'i yattibwa ku lunaku lw'olutalo lwe Uhud oba yattibwa mu lutalo lwe Uhud naye yattibwa nga shahid kutila ma'aka yali agenze naawe ya rasulallah nga mugenze mu lutalo lwe Uhud naye nattibwa wa inna ammahuma naye taata waabwe omuto ye muganda wa Sa'd ibn Rabi'i akhadha malihima falam yada'a lahuma maalan emaali yaabwe yonna y'abaana bano yonna agiddiza naye tabalekeddeewo kantu konna wala tunkihani illa walahuma maalun naye ate abaana abawala bano kuba mukyakyali mu nkola y'Abawarabu bo baalinga tebafumbira okujjako ng'alina ke yeekoleddewo ng'alinawo akantu faqaala sallallahu alaihi wasallam nabbi n'amuddamu n'amugamba omukyalo oyo nti yaqdi llahu fi dhalika Allah w'ekitiibwa ekyajja kukiramulako fanazalat al-ayatu al-mirath aya ez'obusika wennyini wezakkira fabaatha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila ammihima nabbi sallallahu alaihi wasallam n'asindikira taata w'abaana bano omuto n'amusindikira obubaka faqaala n'amugamba obubaka obw'omugamba kulu ebbaluwa n'emugamba nti a'ti ibnatai Sa'din athuluthain abaana ba Sa'd abawala ababiri abo bawe 2/3 wa'ati ummahuma athumuna maama waabwe yiwe muwe kimu kya 8 wama baqiya naye kiba kisigaddewo oluvannyuma lw'okujjako ebyo fahuwa laka kyekikyo ky'olina okuba ng'okola ki ng'ofuna ebyo bwe bito bwe byajja mu bigambo ebyo nno hadithu jayira akhrajahu Tirmidhi fi al-Jami' as-Sahih hadithi yasangibwa mu Tirmidhi ekitabo kitwa al-Jami' as-Sahih mujallad ogwokuna safha eya 361 ojja kugiraba wasahahahu Abu Dawud fi sunani ne Abu Dawud naye nagisahaha hadithi ntuufu wa Ibn Majah fi sunani Ibn Majah naye nabeera nga yagisahaha safha eya 392
وأحمد في المسند ني إمام أحمد مجتبى جوا المسند نيوات ناجي صححا وحسنه محقق المسند أتي محقق يكاكا سيجتبى المسند نابيرانغا جكولاتي أجي حسنة والحاكم في المستدرك وصححه ووافقه الذهبي في التلخيص إلى إمام الذهبي واتنابيرانغا يجيك كسر ناجيغتكم حديثي نشوف هذا الحديث نص في محل النزاع eyo hadithi yeyajjawo okwawukana okwaliwo wakati w'abamanyi nti ate Allah yagamba abawala abasukka ku babiri beba bafuna omugabo gw'ebiri ebyokusatu. Hadithi nebanga yakakasa kiri kuba tukirabye mu tafsiri nti esooka yaleeta bangi ate yo eyasembayo neleeta babiri. So ate ng'omugabo gwe gumu Allah yagwogera ekitegeeza tuzigatta ne zibanga zituwa ansa yemu. Wa huwa mufassiru lil aya era nga hadithi eno yennyonnyola aya amakulu okugajjayo bulungi ombayinu limaanaha ne tunnyonnyola ne tubulya bulungi amakulu. Wa anna al-maqsuda bima fawqa ithnatayn kubanga ekigendererwa Allah kye yalategeeza mu kwogera ababiri abasukka ku babiri al-ithnanu fama fawqaha fama fawqahuma ate ategeeza ababiri n'okudda waggulu sayyaman n'okusingira ddala wa anna sababa nuzuli hadhihi al-aya huwa qissatu bibintai Saad bin Rabi n'ekigendererwa aya okussa ekubanga yakka gye bayita sababu nuzulu oba ensonga lwaki aya zino zakka ze tuva okusoma kwe kubeera nti Allah tabaraka huwa ta'ala yalessa nga ayanukula okubuuza n'okwemuluganya kwa mukyala wa Saadi ku baana be ababiri be yazaala mu Saadi nga ziri Nabbi sallallahu alaihi wasallam wa su'ali ummihima an sha'nihima fi mirathi abihima ala ma dhakara ghayruhu wa wahidun min ahli al-ilm ngate hadithi yogero bangi kubamanyi mumbere fanako bwetu nolo ekitegeeza nti wano ffe mu faraidu okwawukanako n'erimu endala mu lulimi oluwarabu tukimanyi nti bwe twogera ababiri ebeera duo mu luzungu tuba twogedde babiri tebabeera bangi naye ate mu faraidu yakhussuhu yani bikhas ilimu khas yeyawulidde yo bwe twogera ababiri tuba tutegeeza bangi kyekimu ne mu swala anna salata aljamaata tabda'u bimadha biithnain swala eyejjama etandika n'abantu babiri so bwe tugenda mu lugha esatu ebingi bitandikira ku ssatu naye bwe tubeera mu fiqhu ne mu faraidu maana fiqhu yani juzu min alfaraid yani faraidu juzu min alfiqh faraidu kitundu ku fiqhu n'olwekyo tubeera tutegeeza nti ebbiri babeera bangi n'okusinzira ku aya zino nga bw'okoze eki bw'oziwulidde n'olwekyo ekyo kwe kunnyonnyola kw'abamanyi ojja kutunulira mu kitabo kye bayita asbab an-nuzul al-ayat al-Qur'an bajja ku safha eya 15 tafsir al-Qur'an al-azim mujallad ogwokubiri safha ya 225 al-bayan fi madhhab ash-Shafi'i mujallad ogwomwenda safha ya 3 al-Mughni li Ibn Qudama mujallad ogwomwenda safha ya 12 ezo bijja kukinyonnyoka bulungi kye tuba tutogerako. Wa an Zaid bin Thabit erubujulizo bulatu bujja ku Zaid bin Thabit radiyallahu anhu kakasa ku nsonga eri Allah subhanahu wa ta'ala asemeku ye gamba nti idha tuwfiya ar-rajulu omusajja bw'aba afudde aw al-mar'a oba omukyala wataraka bintan nalika wataraka ibnatun nalika omwana omuwala wahidatan omu kanat laha nisfu omwana oyo omuwala aba ayina half oba ayina kimu kyakubiri ky'ebyobugagga byaba alese omufu fa in kanata ithnatain bwe babeera babiri nga baleseewo abaana abawala fama fawqa n'okudda waggulu fama fawqa dhalika n'okudda waggulu okusukka kwabo kana lahunna athuluthani babeera bayina bibiri byakusatu. Akhrajahu al-Hakim fi Mustadrik Hakim yajireeta ebigambo ebyo mu kitabo ekibwa al-Mustadrik wa sahahahu ala sharti ash-shaykhayn era n'abeera nga yagikakasa ku lw'obulombo bw'abasheekha ababiri betumanyi obulungi aba hadithi Bukhari wa Muslim wa wafaqahu al-Dhahabi fi at-Talkhis era ne Imam al-Dhahabi n'abeera nga yakyegattako ku nsonga eyo n'olwekyo wali anna kulla man tarithu alwahidatu minhunna nisfu olwokuba nti buli mukyala oba buli mukyala yenna afuna kimu kyakubiri mu byobugagga byaki by'omufu byaba alese falil bintaini minhunna thuluthani olwo abawala ababiri babeera balina kufuna bibiri byakusatu kal akhawati min al abawaini ng'abaana abawala abagatta bakadde baabwe maama ne taata wal akhawatu min al abi n'abaana abawala abaawula maama naye nga taata yaani taata y'omu babeera basikira kitaabwe era kikimu gyeteeka lyetugoberera wa kullu adadin yakhtalifu fardun wahiduhum wa jama'atun buli omu
kubano baawukanya emigabo omu aba n'omugabo ogugwo gw'omweyawulidde wa jamaatihim n'abangi nabo babeera neki n'emigabo gyabwe sure falil ithnataini minhunna mithlu fardi aljamaa so ababiri mu bawala babeera bafuna omugabo gwe gumu nga abangi gwe bakola ki gwe bafuna kawaladil ummi nga bolaba omwana wa maama omugabo gwe gwanjawulo ng'ali yekka wal akhawatu n'abaana abawala abooluganda min al abawaini mu taata y'omu ne maama y'omu awil abu oba aw min al ab obanga taata waabwe y'omu nga bamama banjawulo era nabo emigabo gyabwe gikola ki gyawukana ekyo nno jakiraba mu kitabo kibayita al-Mughni bakinnyonnyola Ibn Qudama mujallado ogw'omwenda safa 11 paka eya 12 bakinnyonnyola ولأن ما ذكر الله تعالى من الأحكام في الفرائض فرق فيه بين الواحد والعدد kuba Allah subhanahu wa ta'ala mu kwogera kwe mu Qur'an yayawula wakati w'omu n'abangi n'abasukka kw'omu wasawa fihi baina almaratib aladadi al-ithnatayn wa-thalatha nabeera nga yagatta oba yenkanyankanya wakati w'ababiri abaana abawala n'abangi n'abasukka ku babiri wa hadha wadihun fi ayati al-mawarith atenge ekyo kyeyolefu nnyo mu aya ze tulabye wali ezogera ku busika wa huwa yadullu ala anna sighata al-jam'i fi al-fara'id tanawalat al-adad al-mutlaqa kitegeeza nti enjogera Allah subhanahu wa ta'ala gye tukozesa muno mu fara'id yegatta oba egatta ey'ababiri naddala egatta ebeera mutulaq eba ebuna lil ithnatayn fasaada okuvira ddala ku babiri n'okudda waggulu ekyo bwe kitubwe kitegeeza ojja kitegeereza okirabe mu kitabo ekiyitibwa al-majmu'u fatawa omujallado ogwa 31 safa eya 352 bakinnyonnyola n'olwekyo lijam'i ku bangi so wa amma lafdhu al-ayata ate bwetugendera ku njogera ya aya enjatula ya aya inda biajwiba nga tutunulidde answers tugamba nti ahammuhuma oba ahammuha tutunulya answers ezaleetebwa ez'enjawulo esingayo obukulu mu zo anna allaha tabarakahu wa ta'ala abbara bihadha al-lafdh Allah subhanahu wa ta'ala yakozesa enjogera eyo fil ayati mu aya liyakuna al-kalamu mutabaqan li ba'dihi okubeera nti ebigambo bisobola okukwatagana n'ebinne waabyo fainahu subhanahu wa ta'ala qala Allah subhanahu wa ta'ala agamba fa in kunna nisaan bwe babeera bakyala kitegeeza nisaa lafdhu kyolina okumanya nti lafdhu yabakyala nga bangi basukka ku babiri fawqa ithnatayn nga basukka ku babiri nisa kikyo yo lafdhu fawqa ithnatayn kibeera kikakasiza ddala kiri kinyini kyayogera nga basukka ku babiri falahunna thulutha ma taraka babeera bafuna bibiri byakusatu kwebyo ebibabirekeddwa kitegeeza nga basukka ku babiri wa in kanat wahidatan falaha nisfu ate bw'abeera omu alina kufuna ahafu eyo aya yannyonnyola ku bakyala nga basukkako naye ate eri gye twalabye ennyonnyola ababiri nayo yaleeta babiri negamba nti wa in kanat ithnatayn falahuma thulutha ma taraka bwe babeera babiri abooluganda ba sisters balina kufuna bibiri byakusatu ku ebyo bibabirekeddwa omufu eyo aya ya 14 mu surati Nisa so fa dhamiru fi kunna dhamiru Allah yakozesa ekinsa kunna yabakyala oyo majmu'un yutabiqu al-awlad eyogera ku baana nga bangi abawala inkanu nisa bwe babeera nga abawala no fajitamaa fil ayati thalathatu alfadh aya nebanga erimu enjogera 3 ezitegeeza abaana nti bonna al-awlad Allah yagamba yusikum Allahu fi awladikum yategeeza nti ga awlad ategeeza baana wa huwa jam'u baba bangi nagamba nti wa inkunna ate inkunna dhamiru ya kunna pronoun kunna etegeeza baana bawala nga bangi huwa dhamiru linisa liljam'i ate nakozesa lafdhu endala eya nisa nga bwe nabagambye nti nisa era nayo jamu etegeeza bakyala nga bangi kuba babeera bangi wa huwa ismul jamu era nayo linnya ate nga litegeeza bungi no fanasa bamadha atabiru bilafdhi fawqa ithnatayn n'olwekyo ndebeera ng'ekwatagana ne lafdhu Allah gye yakozesa yadharufu ki dharufu almakan eyo gamba nti fawqa ithnatayn nga basukka waggulu w'abameka waggulu w'ababiri amakulu nga bali waggulu w'omuwendo gw'abantu gw'ameka gw'ababiri ekyo jabbira bambitawo bya lugha bingi babinnyonnyola ojja kulaba ekitabo ekiyitibwa Ibn Arabi ahkam al-Qur'an
ekitabo kye kya tafsiri Ibn Arab mujallad ogusooka safa ya 436 paka 437 albayanu fi madhhabi Shafi'i nakyo bakinyola mujallad ogwomera safa ya 48 majmuu fatawa mujallad ogwasatu safa ya 305 i'lam almuwaqqi'in mujallad ogusooka safa ya 371 التحقيقات المرضية لأن يبقى شريطان نشوش تبغى كمان كده يجايب ابن فوزان مجلد صفحة يا شنانا مصط بابليتا جكسور كمانغا أتمنى واتو وبنجنيوكا نلوشو وقد سبق في الأدلة ما يصلح أن يكون جوابا آخر عن ظاهر لفظ الآية والله تعالى أعلم twala bidda obujulizi obukwatagana ku nsonga eyo okukakasa ddala nti Allah subhanahu wa ta'ala ebyo byonna byonna nga bitunyonyodde bwe bityo bwe binnyonnyola era ne tukakasa nti emigabo egyo nga bwetyo bwetwajoogedde Allah bw'atu bw'ategeeza ku babiri abawala ne ku bangi abawala balina omugabo gwe gumu wabillahi at-tawfiq tujja kukomawo olunaku olwaleero saba Allah tabarakahu wa ta'ala tugase n'ebyo tuyiza olwaleero atateekemu abo abawulira ne tussa mu nkola tubadde ku muntu ow'omukaaga oba ab'omuteeko ogwokutaano nga be baana abawala ab'omugenzi abo no baba bwe bali y'emigabo gyabwe nga bwe tuginnyonnyodde gye bateekwa okuba nga bafuna. Wasalaamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tusinkana olulala.